Segeye, ziwe na meeting ida kakono. Na nkwa sena kungo mtu, atete tuwata ndika na vialavu. Ye atandika mpola mpola ngo yomukuru anetu gako. Ankubira kubira masimo, kufaye tuwava kupate kugundi yeye shoye. Ankubira kubira masimo, atandisa okunti mbati mba kugundi ya antade kusteta sibi, chibi chewi webityo. Chulina. Nenge na nemu meetinga kwa murundi omulala. Ebya dala kakondo nzebi okumwagala sibi ya nalikonti nalinji na kumwagala. Era nafuba nyo kumugamba nti tuchireke. Sina jemba ngenda genda na awe. Nane merako nangama nkwagadde bichi, oja kunjagala mpola bichi. Chulira. Munzikirize mkatono nyo. Ya. Ebisa ebisinga metuwa tukola programu zino. Tuba ako chitupikinga mu. Omanyi nemu, nemu kuyimba mbira mu ibigambo bingi nyo. Ne wabira umu imbi ekigambo kya imba nga chiri chimu. No tuare chirevisa ebisinga ekigambo kiba chimu. Ekitundu oluyimba. Nyimba nyingi nyezi kute. Nga kigambo kimu kyali kigambo kimu kya kwata lwecho ne basanga nti obanga aina ne basanga nti wanchekecha mwana mwana ekigambo kya yogedde kikulu nnyo muzikirize katono nnyo fule mka break katono nnyo Okay, basi wewe nyabo. Kati chenja kala okubanga mkuwade credit kuruwecho. Nze mpiki ingamu katono nye bintu byange. Umukuru jaka promoto ngeenda kujia joli. Chigambo chino, china chichinku teko na wabari yoko chiku teko. Ntikari, abalabo ndawe baba gamba nti mulema. Okusinze ya kumbela jarimu. Nze kaneti kwa mgugu ogo. Echo choka choka chimara. Okubela nti wateka wo kugwe cho ulire. Chono wachikulango chikozenga gwe. Ni wakubadenga mwonsobi, mubeda mwe vilala. Kati so, chitula ganti wagendo kwa mulavu, wadilavu wajigwa mulavu ya jalvanyumanyo. Omanyi, kwa bedanga kuchalo, nzibri chimu kusigira chifuananyi. Waba waka antukula ba, osolo kulaba, ente. Ngente, olaba bajisiba kutalete, bajisimbuliza, ababira kwa mchalo, musa ulo okulaba ekintu ekyo. Ente nga bajisiba kutale, ne musanga nga bajisibye ku machango ova ku somero wojisanga basomera ko masomero agombi yalo fetu wasoberanga mu kusagula biskeyo ente gweke nyini ava ku somero noga naye ente no lwaki sigikyusa nga lesi gwe na nyini yo nokwata omugwa no smule ente yo no jitwala wali omuddo naye nga nyini ya jisiba na ajirika na dayo kaungeze so ekyo mbadde nkusigira busigize kifananya so tugende maso temwatandika nga muli mulavu tetwatandika nga tuli mulavu Mr. America naye bwe twava ku showye omukulu natandika okunesibako mpola mpola nanteeka ku status nga tanaba nakunkwana kukuba nzi kakono teyankwanako mbunga bonakwana omuntu kuba yali talina kyayinza kumpa kiwulira era ng'omuntu wano bw'ayinza okugamba nti shadi ya wadiba nze mba sobola kera ku makya ku ddiba omuntu alina bizinensi ye eyeekozesa omuntu ali mu kuzimba ennyumba ye ku myaka gino gye ndiko kiwulira sisobola kera kumacha kudiba nebwe nezimbire nyumba yange nsoo jiweramu omuntu omu. Wabula namwagala oba namusembeza kulwekyo ekintu bambi nga ndaba mulema abantu bonna bonna balaga talina kiddako buli omwamu boola ne